tussle needs a great push. So we'll give you the push you need to do more. Together, we're unstoppable. Seven out of ten of us have lost a substantial amount of money to fraudsters. Money we could have used to pay rent, invest in small businesses, clear fees, or send to mama in the village. Build a steady and protect what's yours by being vigilant with your virtual transactions. Keep your PIN to yourself and only take calls from registered customer care numbers in case of telecom issues. Build a steady. Be better. Travel is the leading Hajj and Umrah travel agency in Uganda, offering you Hajj and monthly Umrah packages, visa processing, international ticketing, and hotel booking services that suit you best. For more information, call us at 0705-555-557 or visit our website at www.wellytravel.com or our social media platforms at Welly Travel on Twitter, Facebook, and Instagram. Find us at Loudell Tower, first floor, Loudell Road, Nakasero, Kampala. Welly Travel, your life changing journey. Jeunisa, Tiamakolero, business, Nevi Tongo, Biso Roxasumuti, and a Sentinel, where the Taina County of Banka, Nenkore Centenary Bank, Corporate Center Street, Obu Debuna, Changunyo, Gubasasura, Yeta Gesimu, Nangamun, Netoken number, a syndicate doximie, Oxoroku Jay Center, Kusenta Agenti, and Amurio Kumpi, Centenary Bank, Corporate Center Street, Nyangunyo, Yesika, Atene Kwanguiza, Tuki the Tabia Filio Nedi Kurio Kumpi, Obom Kutuka Internet, www.centenarybank.co.ug, Okumanye Singa, Centenary Bank. Centenary Bank, member wa Center Group, erange kubirizibwa Banki Nkuru ya Uganda. Sente za bakasoma okutuukira ddala ku bukadde 10 zikuumibwa. Deposit Protection Fund, ya Uganda. Enkola n'obukwakkirizo bigobererwa. Let's live it up at party and have cracking good fun. When it comes to entertainment, DSTV's number one. Is everybody ready to go, go, go? We've got the zaniest characters to transport you away. The party is cracking, so why not come play? You're gonna love it. We've got so many channels and a ton of new shows, like Disney and Nickelodeon, where anything goes. So live it up with DSTV. We bring the fun. You know we're number one. Talk with freedom. Get MTN Freedom voice bundles that don't expire. Dial *100*21# or my MTN app for more bundles. Together, we're unstoppable. Tiamakolero, business, Nevi Tongo, Biso Roxasumutu, and a Sentinel, where the Taina County of Banka, Nenkore Centenary Bank, Corporate Center Street, Obu Debuna, Changunyo, Gubasasura, Yeta Gesimu, Nangamun, Netoken number, a syndicate doximie, Oxoroku Jay Center, Kusenta Agenti, and Amurio Kumpi, Centenary Bank, Corporate Center Street, Nyangunyo, Yesika, Atene Kwanguiza, Tuki the Tabia Filio Nedi Kurio Kumpi, Obom Kutuka Internet, www.centenarybank.co.ug, Okumanye Singa, Centenary Bank. Centenary Bank, member wa Center Group, erange kubirizibwa Banki Nkuru ya Uganda. Sente za bakasoma okutuukira ddala ku bukadde 10 zikuumibwa. Deposit Protection Fund, ya Uganda. Enkola n'obukwakkirizo bigobererwa. Rice Box Junior School, we are the best, we're number one.
kwaniriza ku Aisha Muslim Wear abakutusize ngoye ezomulembe okuva India, Turkey, Dubai, China ne Egypt. Twine ngoye ezikwese chitibwa mu casual wear, amakanzu ne hijab ezabato nabakulu. Tulina juba, enkofira, scarves, head wraps, school petty veils, bonnets, emisalo, kruhan, okukusane ya saluna. Tusangi ku bench Wanuka Street, Mini Price Lane, opposite Modern Shoplex Arcade. Oyingilira wansi wa Diamond Trust Bank. Shop number H21. Obatu kubire call. Crystal Mineral Water is a sanctuary of refreshment. It is drawn from nature's underground resource in its purest form. This high-tech production system ensures that the entire process of water treatment and bottling is untouched by human hand. To ensure that every bottle is up to Harris International class, the quality of each crystal bottle is stringently verified. From our stores, it is then dispatched to our retail partners, finally finding its way into the homes and hearts of millions of Ugandans. Eno, yes, Salam TV. Webali nyumu gana angejoli yona ngawe kumide kultimbe kaka de Salam TV. Wano oyiga newefu nilamu ate no wangula. Umayimu nange waliwe bintuwe bitukalubilida nenga webu wangu zibwa fe. Omuchala ya firu omwana awe ruzira mvubu kanga mugaga nyo. Nenga tawasanga wadoku zala. Walai yakaba amaziga amanji. Aba musembele ne bamubuuza. Yabagambe ekinnuma ku mwana wangono agenze okufa nga mazima gali nti ebyobugagga byonna byalise taina gwabirekamu. Ekitegeeza taina omwana wadde omukyala. Kati obugagga obusinga obulungi bwe bw'obugagga bw'otaddemu Katonda wadde toyina mukyala wadde toyina mwana. Oboolyawo maama singa omwana yamukubiriza singa baali basiraamu kuba si basiraamu ne bazimba omuzikiti gwe Nakaloke yandibadde agamba omwana wange agenze na yebi yako zaabi koze kuwa ya zimbo mzikiti gwenda kalokensu vila jie kusinka na Katonda we nga msanyi funyo bagenda nga kinginasa tubo ugira ku netugama nti kinginasa ya tuwala chifuso chirole maguru kumi nga chijude musenyu na achukuba kumandarasa tinuru nyamita angejo techiri vao nembita uya Katonda mwechiri bagenda bado kitanasi netubo ugira ku nti bebata andika u project sizino ezo kuzimbe bintu ebiyambo busiramu. No muzikiti kutuli mkuogira kukati ugwe Nakaloke. Guliko mkono gwa Dr. Anasi. Guliko mkono gwa King Nasa. Guliko banji abagenda. Nga sawa zino tubalaba ne inga tubogira kevi ebirungi. Katino kensembi ayo. Kolera Katonda kusitula amadala. Abubo natuba wana oruokuba bako lila Katonda. Katiba abitiwa. Yabasitula da amadala. Betulina wote tuba wana. Kenda emisiri. Olabe waliwo muzikiti baguita Saida Nafisa Masjid. Omuzikiti gwa OHT wa Nafisa. Lwakuba yalwanile dini. Nebamubula mu muzikiti. Ne Hussein n'abalala bangi. Ataya kule bibiye laba mujukira ku bibiye. Lwana oleke omukulu okunsi. Nga ne wakatonda mu kitabo gyoli. Tuzimba muzikiti gwe Nakaloke. Babu Bakari njagala basomera ku namba. Mbanjulire Sheikh omulungi. Ayabaleka nga temutegedde luli. Kati ngate mugenda mutegera bulungi. Kati ngenda kusoka nkusomere gwa Abubakari. Gwa ina business line yeno tuka butusi. Tolinda nze kusomera engeri gye kiri nti wajikwata mutwe. Atajina
kanji kusomere. Owe mtie ni gwenta andisena ye. Nyiga star emu mukaga tanu star ozeke satu onyigemu hash oba kadala bona nyiga okay bagenda kugamba enter merchant code yingiza mu satu emu tanu munana mukaga tanu oyingizemu okay bagenda kusaba amount teka mucho ulirango ogamba nti kino kigenda kuandikibwa ku lupapula lwa Katonda nga linnya lyange kisemu awo nga togenda kubera Abubakari kubanga osose nga tewali na kigambo kya kugambiddwa bonyiga oke bagenda kuletera bingi naye nyiga akasoka number 1 ewali mobile money bona nyiga oke bagenda kugamba enter pin bona ingizamu enamba yeye chama ngenda kufuna erinnya lyo wano nkusomere mbasoka nsabe sheikh akuweduwanga akuwaya Abubakari aba basoka ati ne bemala yo nga bawayo kati owe yatel ogenda kunyiga star emu 85 ozeko star onyige mu mwenda oteke mu hash obakadala bonanyiga okay bagenda kugamba enter merchant code merchant code yeyo oyingizamu nya 3 nya 2 mwenda 8 nosembyayo mwenda 43 42 989 bona nga okay bagenda kugamba enter amount teka mu kugambi echo chewegula nacho eri Katonda wo onyigemu okay bakugambe enter payment reference awogenda kuteka mu eri nyalyo lyengele okusomera sheikh akuwe edwa bona nga okay bagambe enter pin bona ingizamu enamba eye cha mabuterevu ngenda kufuna eri nyalyo wano ngamanya nti oyise kweyatero tuli munna ku kati tu nonya na ku 10 ezisemba yo mu mwezi gwa Ramadan echegeza tamu egenda ogisibu dotya ninze eri nyalyo ngozimba enyumba ya Katonda mu mwezi gwe yagama nti agabiramu empera yeza zetutamanyi muwendo yezitukweka olwobulungi jetuli nti tukole nga tumanyi nti Katonda agenda tuyira buyizi a olunaku olwalero ndi ne Sheikh Sejemba nga bulijjo Bashir ayayogera ebigambo nebibalekamu loko nengamba nja muza inshallah nga tanaba kutuwa salamu producer wange Akiramu akoze bulungi akulaze ekkula ly'omuzikiti gwe tuliko twagala tusitule mbale nti mu mbale yonna nakaluke muskwi gwe muzikiti ogugenda okwata bendera tewali gwe gugenda kuunyamu naye nze nagamba bobo kute motoka ne bobo yita buyisi mu mbale n'olengera omunaala nga guyiseemu era ng'abantu bagamba tugenda ku muzikiti omukulu ng'ogwo bw'ogulaba nga kuliko omutwalo gwo muli owulira otya ng'ogwo omutwalo tewaguwa muntu munno febola ate tuzirya era nga bwe muzituwadde Haji Abdulkarim mukama waffe bw'agenda n'owulira nga akute awaddeyo cheque ya miliyoni bweziti mwala ba sente zaawe wa Kawempe Mbogo era kati enyirira gyenyirira ogiraba wansi tiles nayitawo wegomba okusaaliramu lwaki olw'okuba nti weerekereza kyovula atwatuuka ku makula ago sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wiki namba nga sikulaba wekiri ikutambulidde alhamdulillah tubadde bulungi Allah tukumye ejuma twagisala bulungi weekend tujiseemu ate olwalero biidhinillah ne tugenda kwoko mu mpaka za masomero gaffe aga yumeya tubadde era Salam TV badde ne NBS ne media houses zonna muke bigere alhamdulillah mbadde mu bigere bigere ogwaba wala netball volleyball biki activities badde nyingi era mulangi ya Kasim na Kibinge yabadde omugenyi omukulu Sebombuga nzikiriza olwaka kisa muganda wangu ono kampadde Sebombukuliseeyo webale nnyo okutufisizanga okadde abaana abo boolabyekaawo buli we bakulabako baddamu amaanyi waliwo akaana kagenze ne kasala munne mu maaso ga mbuga mbuga ne mulaba ng'anyeenya atyo omutwe n'agamba nti
aye gambe tye musuratu yasin wa mannu amiruhu na kisu fil khalqi aga allah na malanzi za myaka jya kana kanunange bwenti wina buchanganga nenga kati akutuse musajja wafe emyaka je juno malumteka kati ate mukisawa inzo kuyoyo busera fenda bwetyo nenga tukwebaza nnyo webale nnyo kubeerayo omukuru khalifa ayubu mwena Mr. Chiteza ala omukuru wa yumeya mwena bakuru ababadde bane mwebale nnyo mwebale kulaga solido bonno bwe busiramu nze yagenze yuse badde yuse bona somero nenze ka stamp linanti ya waliwo obusiramu manje akala nnyo kalembera awo gwe ka story ekintu nga kikwategana ku busiramu ulumba bulumbi manje akala nnyo mbere awo waliwo kinti busiramu ojja kunsanga obi idhinida era nsaba Allah akinkumi Allahumma bi tuli tusemberede na ku 10 nsema era lero ndoze lunaku lwa 10 na kiro kya 19 ncha tuyingira mu kiro kyencha tuyingira 10 ekyabiri elisemba icha inshallah tuli mukubiriza abantu ngera bulijjo bokimanya bazimbo muzikiti gonna kalu tubalaga bulungi kubanga babumanyi tukimanyi na yobo ya waliwo ebiba fula bize kaine twagala tubajukize nti kirike mumanyi mukisemu amanyi kubanga kino kya katonda seko budde bucha nobanga kunsitu kyaliko atoliwo tumara kwe miyaka kati na kuzino asatu ekigere ekisinga bafira kwa asatu munana afudde nyunga wamvu yidiba miyaka nsamu katugeza ko kujukiza banaffe kibamanyi nti muteketeke ewagenda okubeera oluvannyuma lw'emyaka gy'asatu oluvannyuma lw'emyaka nsanvu banja Katonda ng'otuuse mu maaso ge omugeina nawe kyewamuwa nyina bye nakola bingi ebitateredde naye ate nange nakuzimbira ennyumba ate nga nagizimba ku lulu tebyali mukweraga shekhe oyinza otya okujjukiza omuntu munaku zime 10 naafuna amaanyi nti bw'anaakikola ate muline 10 kigenda kuyitirira elisemba y'omuramabana bane mukirize innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqan jihadi hatta ataahu al-yaqin mikwano jangi mwina abatulaba mwina ku mikutu ejenja ulu Salam TV abatulaba ku Afro Mobile abatulaba ku Facebook mukirize banayi nate enzile mu kuba yuzayuza no kubiranga mba ngamba tolira ku Salam ti assalamu alaykum wa rahmatullah wa alayhi Allah subhanahu wa ta'ala atugambe ebigambo byinga alinganga saga ne Allah takubalwali Allah atugambe innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba bananga abantu balabanga obudde bukyali naye obudde bugenze banange bwetuyo twali tubala tibule naku 3:10 tutandike ramadhani kati sebo weguba mupira ono mtu owanga ina mukuru wenyanzi yali musajja musambi wa mpira mulungi simanyoba ne jali agusamba na ye waliwo last quarter ya game wetabira last quarter ya game wetabira kati tuli mu last quarter ya game bagende mu dakika 5 bagende mu dakika 5 zibuza abaseno bajja zikunyo bajja zikunyo nyola cheza abakoze dakika last quarter ya game oline bwaba akoya sika gas era wobato sise gas oyinza okumaliza nge ekikopo kyolwanirinde season namba kikuyise mu ngalo olwalere ekikopo kyetwogera ku yejjana game gyetwogera ku yera manzani bannange egenze mu last quarter temulowooza nti tuli erimu tolookingira mwase nowu nedda sebu tuli ku game gye bayita ramadhani ekwetaaza mulimu ekwetaaza akapiira kati okacyangi ojjeyo naago omubuto tandika okuwulira amaanyi go ng'ogawulira kuviira ddala mu bunnaswi obusemberayo ddala imani jetuagalo ujiji uruwalero buno obudde bannange ennaku zino zetwayingidde Allah yazogera ko mbaka sallallahu alaihi wasallam yazogera ko natuganti nkuru nyokolera mu mulimu kale wati Allah wana alabanga nga mu mulimu jokoze omuzimbidde nyumba ye bannange
omugagga saba gagga nanyini nsenu nebijiriko byonna yakere njana akusa ku dunia kuno ngate yali plan ya kitawo na nyoko wabula ye Allah omoyo gwe yali agulina nasalawo busazi nti aha mubana abenkebuka muboyita ofuke nayo wankebuka mubana abachotaraha mugenda okuyitwa ofuko muchotaraha gomulugwala nti ogenda kuyita muzaddono omulugwala ofuko omulugwala Allah bwatyo nasalawo obere ku nsi kuno nebyo olina byonna byonnanga bibye onala bikotyanga gwe omukubazimbi omuzikiti gwa Mungu bannangi Allahu akbar mutunulire kule eryo otunulira mapu ya nakaloke nulabira daddala ekigambo ekisusa obuwoomu nogandi bannangi kanjiwe sente zange wano bannange Allah agenda kutuwa ebirungi Allah agenda kutuwa ebirungi ku dunia ne ku akhira Haji Abdul Karim Kalisa ina akameseji kata deko platform ye mu. Mbadde nkanyumya kawo naja tishatura Allah. Kabadeka sente mayake sente kasanyisa ba. Kabadeka sente na ye. Akameseji kalika kabadde musimanyi omanyino mbaka sallallahu alaihi wasallam. Aine bigambo uya byogeranga nenga buli muntu abitafuta mu ngeri ye. Chovola ba boyagadi aliyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati mpaka aya jekoma baswaba banji bagenda mu celebrity ni ba celebratinga ngaba manye dini ejudde kiyo na iyi abu bakali yafuna interpretation indala nyo ateye ba musangana kuwadde na yaji Abdul Karim Kalisa inaka message ka tuteredde ku platform yimu omugaggo omubabadde bakola contribution ya mukolo gwa mugagga munnawi balese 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 omugaggo omunaga nti okusinziira ku nkolagana jenina n'omukulu oyo njamufunirayo just obukadde kikumi just kamese jigubaka kuweereza ne nakalabyeko ebigambo ebyo nabirabidde ate ekyennaku obakya nnaku obakya sanyu simanyi musira yakutte obukadde kikumi abuwadde muntu munne Nii Mungu gata tamutoide wade mitwaleta. Atika tunda bata ya gala kwenye inji. Nii chasinze chila loku neu njisa kwe kulaba anti. Na waga gabe njini ababa de kumukolo. Besi semu ni waga e. Onalabi katele veko zechi. Etususeko. Banange na wetu yetu inokole milimu jia Allah banange. Abaga gabali yu mkwagala na tubayita kumilimu jino. Mkwanu kwa famisti gundu. Tuwa venga. Okubye wali trader namba trader biri tumugerenga kunga ajinasa kati bajinasa baji kingi nasa manyi bulungi nti abamu kubano wali obasinga omukiso omufunyi kitufu okusinga ngo basinga mko ngoli higher level twagala oyitaji Abdul Karim Kalisa tukusaba kubate twinza kulagira tukusaba oyitaji Abdul Karim Kalisa omugayi nti owaye nti obusawo bwa seminti enkumi nya Bubo mazo kubeira ngamuteka ko kutwera zizo zijja tuzalize Allah kijja ku Nawa no wenyini akikenge nsemu udira Aha wabi ne bigambo haja miso yogola bana gobera nyu programs z'usira Benyo era abako kumpe nga udira naye ngabwe nkugambye nti kijja ngo muntu ali bize ne yera bilambu ne katunda ayino kuwebo omugabo chovola nti tumujukiza letu bebaze te batukowa ngabulijjo nti naye buli lwokwata omutwalo gumushekhe katuna subira mbwa yinzo kulimba tasobola ye yagamba manja Abil Hassan gwe kwato omutwalo ku nga bakubanja renti wa mitwalo 10 okwato omutwalo gwo nga abana bali meddu kudda ku somero Baba banji emitwalo 10 nze njya kuwa emitwalo 10 kunsine kunkomerera Allah tunulira obunaku bwobwo obuzibu bwoyita mu kumuwa nagala bomuntu kitawono nzani gwawa gwategedde ndi ate ebirungi biva jendi haja misire katukwogereko kino Allah akuwadde sente ngo kyali mvuka muto emyaka ejjo kubanga omuntu ayina ebyobugagga bifana nebyo Ajabu ati mbagagga banenga ayambadde t-shirt ze zino ezaba kanyama Allah na ye Allah wa ngabwazi kuwadde ngo kyali myaka ejo ate muwe nawe muwe ojja kulaba Allah wagenda ate okujirawo ebizibu bagagga banna abamu bye bayina abo bagagga banna abamu bayina endwadde z'otamanyi muwendo bayina alusa bayina sukali abamu abasawo babajja ku soda
Naigwe Allah sobola atoku protecting. Atena buo sobolo kubagamba bakuagalana. Nibatu sindika mwa na akawumbi kalamba ubo busente sente jivali yabo. Wakati tugenzo kubalabala munge yembaga bajikoze mu contribution ya akawumbi kalamba. Ni mumala muka kuata akawumbi yako ni muka teka kunakaloke. Waite miezeji yo project tuwa tujigade. Ngate tuogera kuchilalu wanga tugenze semba kule uba koboko uba jumani. Ngaje tulumbi ngeche chenda kaloke chiwe de. Natuga antikuagala na ya zimba fulon namba nejikulachi. Nejimala. Banange Allah esentezo ya zibawa. Allah esentezo ya zibawa. Na uli ya mzee chirumi royo wa ina kalandirine wafe mubawadi. Mubasidamu. Irumuna muli la kurumunga achiogira. Ya mzee chirumi da konga anya familia yopati ya basidamu bali. Nao bakole mumu limbajiba kole mirimu jineja mungu. Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubasa sura kuno kudunia. Ero genda kulaba ebirungi nfufuro byogenda okolachi okufuna kumulembe gwa nabbi Musa wali waba gagga abali babenkana abambali babasinga no basinga no musajja omu gagga yagenda nagamba nabbi Musa namuga ya Musa emali jennina nge nsuse ko obunji nze gola basebaka sekamza yes. Na muntu wange yasoma no mu kubagagga no mu kubana baba kuagala nabo sijja kumwogera linya kuba security labikate mmala bulungi kimala. Nei ya tugamba, shauki ya tugamba, nti omwana uli ya mugamba, nti nze gula banti. Malako, emyezi esatu enanga silabye kuchitangi. Atenga asula umu nyumba asulamu. Abagagga baina esente, neete baina mirembe. Omusajja yajja kumulembe gwa nabbi Musa na agamba Musa na mga ya Musa. Esente nzirina na ye, bulikasera ambani nagenda kulambula site nda baby zimbi bazimba. Mbani no gendo kulaba konteina abana bajitusizanga tebaji kutemu. Tebaji kubie mu biraka. Sukali tebamu kubie mu mikono. Buto tebamu senyeko. Sajio mubase na kubuto wene bamu tekamu ebidomole ebyamazi. Agendo tuka anga akoze rosi. Abagaga tebaina mirembe. Tebaina mirembe. Na yomu sajia agende wa Musa Musa mugamati. Jinja kutuse nsonga yumasuga Allah. Musa boya agende wa Allah ya mugamba bugenti. Gendo gamo msajyo ya lekirao kunebaza. Musa weyaji ya msajyo mgaga na mganti. Allah kugambi ya lekirao kumwebaza. Agenda kendeze vyo mgaga vyo deyo mirembe jo. Msajyo ya gamba Musa na mganti. Musa veda siri yasi. Nyinza antuwa kutebaza Allah waje yanzija. Aba gaga mwe uruwale robe tuogira kuruwale ro. Hal ata ala linsanu hinu minadaha lila miyaku nshai amathkura. Wallahi miaka uojitola kumiaka jamweji mwino urwalero. Hamisi uomuja ke miaka na urwalero jaina. Emabe gao ya lita ina mtu wa mumanyi. Lami ya kunishai amazkura. Hamisi lamta kunishai amazkura. Te wali uo ya liya kumanyi. Batuji miaka jone tujitola kuhuanga zivo. Na ye, singo tegira Allah subhanahu wa ta'ala ni mikuano juu. Manyo mtegira. Neno mberanga mumwebaza. Na wagaga wanabona tuho gira kumano tuho. Tuogela kubuli mugagga buli omu levo yo. Ate buli omu li mugagga mwabatu lava. Oinzo kubango wale otoli kulevo zaabwe. Tuogela ku nienga nawe kuchalu baku nyumi yako. Kati wale lo wabango li mubuya gagga wunabona. Allah ya galu omu ebaze. Allah tumuebaza mtutia. Buli Allah womu diza kwewe vya kuwade. Uvoma zo kula ganti nechengira Allah. Choina Allah ya chikuwa. Ate Allah chakula. Kuongela buongezi. Na muteramu ni baraka. Omusajja Allah ya mwongera buongezi. Na muwa gorodi, na muwa feza, na muwe biyobugaga. Ate na mutebinkezo miyoyo. Sekamza. Aba sajja bali ya Saudi Arabia. Aba gaga. Aba gaga. Mkwanu kuseka sultani wana inecha afayoche ya nini ya. Seganga. Ate muntu mulabi wa salamu kuno nekuno tubeira kwenye na ye. Ina chino nchijia kuye. Bali bali ya Saudi ya tunyumiza. Bayi ingira muzikiti. Ngabanyu miya kumbozi. Eye moto kajibali bali se mupaki ingi. Eye abwe. Eye omugaga. Sajia ine mbuwasi banda. Sajia ine nzuri usi. Aina banange gali. Nima ingira muzikiti ndoza ne zikiti ingira muzikiti. Duwe ingira muzikiti baji elabila. Oluo bulungi we moto kawe yali eriko. Ni baba yingira bati muziki kibasa ngo musajja ali kuazika alizao. Ababuza anti abayi emmotoka ebakubye mu njogera ya bulijjo.
kitukubye sajja bamugamba nti bane etukubye tu etulese mu kasala kubo nti ye yagamba bwenji kwake bisumulizo gendo guliwo mvubuka nga agenda gula wati emotoka nga ayita bane baliyo nti ebanage wo ebana ye bataddeko esi bakwata bisumuzo babikomezaawo musajja noza ngamba nyinduzo baye yajoza baye dereva avuga mugagga omusajja nabaga nedda bannange nti emoto kanjiba wadde ne kadi yino najijja mwati mu la ilaha ngajiwa bandi ba sheikh sheikh sejanga yajiwa mukwano gwabwe yali mu Nigeria basomanga naye era kigambibwa nti omuvubuko oyo okusinziira ku sheikh sejanga byanyumya omuvubuko oyo yali entandikwa y'obugagga bwe kiki kyenjagadde mu kino abasajja bali eri bayina senti bazirina n'obwana bwazo ate Allah yabawa tawakkulu baate benkera ne basiteeka enniya kuulinzi kwegana enniya zaabwe ne zitebenkera ng'embwa eri ku mawuledi kubanga ebeera ku shuwa nti emmere yonna mujja girya naye amagumba gajja kubagaayo Mashallah. Hey. Obanga asula kutaka. Aha. Bangambe Saudi ya yuliose na uyogirayo. Nti omusajja jane chitulele. Na chisimbao. Aha. Nga chijude biyakulia. Na inga bawa tabalaba. Na jana kwega hili. Kati feba ina Uganda. Na abava munsezi tamanyi degaba. Netusa nyuka nyunga tulaba tufu nye. Chitofu. Ne tamanyambu tufiridwa tulideke mpele. Chitofu. Gugwa jeke mpira. Gugwa jeke mpira. Banange tukole mirimu jino banange. Allah tugama nti inna umiarauna mubaida. Banange leo tafsiri wa aye. Tujia kumuvu nuna webti. Tubadenga tuluoze antila manzani ukubwa kwayo. Kuchari wala. Nibanayo kukuna kutuseka. Tubala naku. Naku kumi inga ziko zechi. Maziwedeko ngumwezi guwedeko. Tewagenda kuda muku baula manzani. Ndale chutechiri kwa insha Allah. Allah ya gira dana amala. Nechimala. Mugalamu mwesatu. Bili abili mwesatu la manzani ya ye jakubi wedde. Rukumi mubi nana mwena la manzani ya jakubi wedde. Banangu weye neina atapatikanye. Weye neina atatade muka wefube. It is now or never. Umuzungu wa agamba. Akasera kekano. Obato chaina yo kasera kachi. Kalala. Kanu wekawa kakuiseko. Banange toina opportunity jogenda kusinka nanga opportunity enu. Na wesi chotu kugamba chi. Gizako tujoini inge. Fogwa feba ne guwa kujukiza. Guwa kugambe ye contribution ya fe. Gugugu atasobola kujia wano nawe kola. Teka ye sente. Omuli mguwa di Abdukali Mkalisa kukwata cheke. Atuwala zaabi kuza milioni bikumi. Tuatute milioni bikumi. Lazima zo kuwela. Cheke ya bukade bikumi bibiri. Zaatuwala. Na yenge bukadogo ya bibiri. Bukadogo ya chikumu atano. Aji Abdukali Mkalisa wastula. Kwekuli akasambu ko. Wallahi. Kwekuli omutwalo gwo gumu mwebiri. Mashallah. Zaidi gwe. Kwekuli emitwalo jetano. Mwanyina zena ntumbwe amina. Oko kwekuli emitwalo jesatu akasambu banange. Tojja kusobola kuwayo bukadde kikumi yinza okubata obuyina. Naye bwe twegatta bwe tuti. Bwe twegatta. Esente ezo banange ziwera mangu. Eyo project twagala tujikolere kaseera mpawe kaaga. Tujigale ogwo muziki nago tugusibule ate tudde ku kirala tetujja kudda ku ekyo kyokka bannange musitukire mujje tukole omulimu guno ate tukyayina mu Warabu Sheikh gwe tusuubira agenda tukolera bintu ate n'ekirala sekamuza kwe ensonga gyoyogeddeko tumaze okuloza akonti ffenaffe tusobola okufuuka abawarabu abasobola okwekolera bino ensonga zino tuzze kwata kabasanda yaliko mu Warabu muki aha nira bwafana laba bwafanana ebintu na charity salamu byekuteko wallahi ubiraba ngabiri ku mutindo nagende kabasanda tukubekona tuti nze liso lya sigala liti ngalisigadde ku muziki kine baba langa tanka yukase mtike yuwansi nga sente zemazewu Sheikh Bashir Zimba Kayumba. Nekagwa. Noteka kune buboyizi kuota. Katila baga madala. Ngo yambo kakuna kaloke. Ulawe na kaloke ngabu ujire ingira. Awo kawo. Fure so kawo. Baita uku ngarama. Senteri yao ujimanyi Sheikh. Butiti imbwe. Na ye olu buetujira bila ufe buetuti. Uloza nanyini go Allah. Alaba atia guengo kukulikulu. Allah. Sheikh njengela kuwa report. Yesewo. Kanso kenzi jukiza abantu bange namba kuba ino kuyita ngendo kwa ripoti yomugundwa nga
kulika abaliko inshallah beyunge kuba Abubakar twagabo nababere mu Abubakar oba weddu wango ojiwa first class ati twina economy mbale sabiquna al awwalun abasokera ddala owe MTN nyigasta emu mukaga tanu onyigesta ozeke satu osembye yo hash oba akadala bunanyiga oke bakugambe enter merchant code 315865 satwe mutanu munana nkaga mutanu bunanyiga oke bagambe enter amount yingiza mu katunda kya kusobozeseza nenga kya ba first class nawo manyenti wano katonda alina kuteka mu first class okusinzira bwenzize onyige oke balete bingi naye londa kechi soke chiliko mobile money bonyiga oke bagenda kusaba piniyo bona ingize namba ye kya mangenda kufuna elinya li wano boterefu wenzangu huko mbale Busia tuko tunajenga msikiti wa Nakaloke hapo kwenu hapo mbale jamani mtoke muonyeshe Mungu mahaba ili aweze kuwafanyia mambo makubwa kwa sababu mmemuonyesha mahaba kwa hivyo pitia kwa hii namba ya Airtel. Bonyeza nyota 185 nyota tena 9 alama ya rerwe. Bonyeza sawa. Watakuomba merchant ID. Ingiza 43 42 98 mwisho 9. Yani 43 42 98 ndo mwisho. Ubonyeze sawa. Watakwambia enter amount. Ingiza chochote chenye unampa Mola wako. Atakuridhia. Ingiza pesa zozote zenye unaweza. Ubonyeze sawa, watakwambia enter payment reference. Hapo ingiza jina lako. Ubonyeze sawa, wakwambie enter pin, uingize namba ya siri. Nitakuwa napata jina lako hapa inshallah. Nikusome jina na Sheikh akupe dua nzuri. Uwe umejenga mji wako na umejenga dini pamoja na wewe. Sheikh, ezebu. Nkuwa report. Ezebu. Abantu bazebu ebati. Mashallah. Maimuna na Mulindwa. Mashallah. Awelezo ubaka wene kutuka. Sulaimani Bugembe na awelezo ubaka Musa Rajab na awelezo ubaka Umar Wanyonyi na awelezo ubaka Chalisima Nasiba na awelezo ubaka Aisha Naula. Ya chatu sins. Masha Allah. Alikumi tuwalu ibidi. Allah, Masha Allah. Mchala. Na tuwalu wanungatuka mbaba chalo. Kutepe babu jieyo mudido. Ilana nerelo batulaza amani. Yuyu, asimbude. Lubia Nchebeti, ngawelezo mtuwalu gwenei mchala. Masha Allah. Isheza munambe mchala, namba bili mchala. Tugende. Aisha Natabi na awelezo bakawe na ila kusima na abueleza mawazi malinzi. Naweleza obakabwe Rayusa Nakabugo naweleza omutwalo naye mukyala yali munabasatu munabasatu Daphne Kansime Zubeda Nabakoza Hajjat Zainab Adam mashallah ngabulijjo omutwalo gwe no lukumi olujjako mashallah era naye mukyala namba 3 yote banajikiriza muntu mulala Saidi Kamara naweleza obakabwe Hassan Zahara Mai Musokera Mlati na Kawala Kamu Walukoba Abdu Mukwana Nuru Baguma Beatrice Nyakecho Hassan Amina naweleza omutwalo gumu lukumi mashallah oyo naye muki mukyala ali mu namba 3 bakute nambe mu bie biri ne 3 bajiwambi aneba ni bagumu lukumi bali mu namba 2 mashallah abogumu bibali mu 3 Bazingiza namba yawe tebakiriza naye atelwachinga abasajja katunda yatua uvunaizi bweli abachala naye bagatusinga Farida na Budua Sara Birungi Sara na Mubiru Farida na Musa na Rehema Amir naweleza naye omutwalo gwe ali mu namba 3 naye mukyala Tindye Bwasadi Aisha Nangobi Salim Matovu Ismail Boji Shakira Naigaga Saida Masiko, Hadija Namayanja, Hadija Nasanga, Hamisi Kalima, Yasini Niro. Na aliuka jamba sajia. Na awelezo mutuwalo. Ishtekeza na yali walimu namba 3. Hafsa gulie tonda na awelezo mutuwalo. Na aga gulio kwa Yasini ningagu sangu. Dutelaga ya damu sajia kuingi lao.
nangobi Asha ne namudu Hadija. Awo bibagama muno fetisose ntukwata bendera. Tubele babu bakari. Abachala basi nzo kujumbira kunsonge. Masha Allah. Na inga Sheikh. Esebu. Abu Bakari. Buwa kuwa tebi ntubyo nana abimala yo. Umar radhiallahu anu unamu kuwa kemunye nga abimaze yo. Ya muga msajja goli msajja mekete. Nsaba ono tunonye yo muntu. Nga ya agenda kuwa mekete. Umar wa mugambe nti oli musajja oba mukyala mekete. Asinze kubanne. Omuwedu wange eri special. Nga ye ye ya njauzo banange. Obulungi bwagenda okufuna nga bwekiri banange. Esepo Sheikh. Banange abantu mwenna mwenna abakola emirimu gino. Tusaba Allah naye atunule mu nsonga zammwe. Allahumma amin. Waleke kubaawo kintu kyonna kyonna kimusaba Allah akumyewo engalo zammwe nga tazatabaanukudde. Allahumma amin. Ayi Allah tukusaba abantu abo bawonye accidenti. Gene yasaaya tugumbudde abantu ku Masaka Road. Allahumma amin. Allah atuuke okubajja mu mwaliro gw'ensi guno nga ebiyungo byammwe byonna mu biyina bannange ekyo kikulu nnyo. Amin. Allah okeere nkyanga waakuzaala oli mulamu bulungi naye no andiko kwato omugo kimala mwamanyi olubalu ne baluchusa nubanga akamundi tukyasobola kagaya bulungi sababu subhanahu wa taala tukingirize ebivuzibwe bifanagana ku ebityo Allahumma amin ayi Allah tukusaba tusitula madala amanzani eno buli kimuche tukoze tukikiriza ayi Allah kubanga okukola kwa fechirana no kukiriza ako nakukulala tukusaba oteke mwaba abasaba abakole emirimu no jikiriza اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اي الله تستري اي الله تستري بنو تبيكولا كولو نافي نيومبا جي تزيبه ينا كاروكي اي الله سمو تغندو كسوزا باكودومي بافي امين سيدي ديرو ليا في نيومبا يو اي الله نافي تزيمبيره ميالو كنو كونسيني كو اخيرا امين غواناني ني ماواني كاغا غاتاكاليزا يا بغاغا بيو ناي الله امين Allah tuwewe umutimu uguwa yu kubulinsonga yu nanti ya yamba umenu ayi Allah. Amin. Atena fuberengo tuwa nukula nukuberanga. Buli chimuche tukusaba ayi Allah tuwa. Amin. Nebebe na inabye tutakusabe ni ingo chima intubieta aga. Amin. Seka mzo subolo kubeda ungo inechintu. Ungato chikona angako. Ne Allah yena achimanyanti umusajjo na jakueta agechintu chino. Na abiranga achikuwa. Na abiranga achikuwa. Atemu bunji wacho. Na kutera mune baraka mchintu echo. Ngatewega hili dena nyo. Ngatewega hili deno chiko na koto chiko njina ko. Na hii Allah na achiraba ngacheta agiso mtu kubeira na chombula mubu. Na achikuwa banangi. Sheikh. Esemu. Njaga nanzile munso mene namba. Gurupu zaba na bantu babiri. Emiteko jaba ntuba nubabiri. Obawe duwa eyanukuruwe amine mirundi chikumi. Omuchara. Asaba Allah amugondeze bawe. Masha Allah. Nga kya mugamba kiriza. Mukifo kyogenda musabu. Njagala umuwedu wa Allah amwanukule tagende eyo. Atamu ekya ayagala umwami nga nebwa kola bukolo zimbu. Njagala lugoye lwa Idi. Yine tuse. Nga tu akwatira umusawo. Bwekiti. Omwami. Ngo omukyale waka tamuwuliriza. Ne tusabe Allah amugondeze omukyalo oyo. Atate kumukwano wakati wabwe. Kati ene enamba omurundi guno ngenda gisomira abantu ba miteke ebiri boka. Inshallah. Omukyala asaba Allah gonze bawe. Nga buli kyamugamba awulira lugoye lwa Idi lujje n'ebirala byonna byamusaba n'omwami. Ayagala omukyala wakati ebiri. Era buli gwe nakulipootingira nkugamba oyo mukyala nga gw'osumula mbu Allah gonza. Oyo mwami musumula Allah gonza kubanga bamuzimbidde labikula. Allahu akbar. Kweli awo ng'omwami omugambo lugoye lwa Idi nga adamu. Nga adamu. Tayinza nakudamu newe guba mutwalo nga gw'otadde. Akutwala butwazi bannange gye bazitunda nawe gasonga ku gy'oyagala. Londako. N'asasula busasuzi bannange. Kati ate ko gy' okwongerako akenjawulo Sheikh. Osabe Allah. Amutebenkeza omutima. Bwekiri. Bw'aba mwami we. Tawanka wanka nagenda kubalala. Ngalaba yeyeka. Bwekiri. N'omukyala naye kibe bwe kityo. Sheikh namba yino ngisoma. Yesebu. Star. Nsoke ne yaterere MTN. Bakyala basitera kuba kuki. Bawusinga kozesa Airtel. Inshallah. Kasoke na Airtel. Sheikh ayegedde. Star. Emu. Munana. Tan. Nozako star. Nonyigamo mwenda.
no sembia yo hash no nyiga okay ne bagamba enter merchant id teka munya 3 nyabiri mwenda munana osembia yo mwenda 4342989 bonyiga okay bagambe enter amount awo ngo yingiza mu kyosobode ngo yogera ayi Allah sabo yanukule dua seka jagenda kusaba bonyiga okay nga bagamba enter payment reference ngo teka mu erinya lyo bonyiga okay nga bagamba enter pin ngo yingize namba ye chama tuli kuba kyala bagamba Allah ngondeze omwami sigenda genda musabo nayo kuzimbi de nyumba nkolere byewunyisa kati no mwami agamba Allah ngondeze omukyala MTN okunduza bami kuba singo kuba bami basinga ko MTN naba kyala abamu star emu mukaga 5 star oteke mu 3 osembye hash bonyiga oke bagambe enter merchant code yingiza mu 3 emu 5 munana mukaga 5 onyige oke bagambe enter amount teka mwaka sente kusabise duwaye ye yamanyi Allah yanukule onyige oke bagenda kuleta options nyingi ronda kesoka elike chiga mobile money bona malo nyige oke bagambe yingize namba yeye chama enter pin bona yingiza mu telefu nga mfuna enya Sheikh Nsumurudde esebo bengambe mwami ngolete dua zili bachiri Bashir Wamala Allahu akbar Bashir tusaba Allah ya Rabbi amin mubango ino mukyala Allah mukugondeze ngokola bukolo za katunda nakaleta Allahumma amin nga yakusoma design zo zoyagala zonna o Allahumma unakorwa jini tagorola kazi Allahumma amin amin ya Rabbi kazi tagorola te jump suit Allahumma Allah abachala abo banange mbaita ba muzanyo babera yeyo ndina mukwano gwa fomu ya nze kyensanga unga kyata de wali kyenyamba la sina kyengamba tusaba Allah Bashir Allah akwanguize Allahumma amin Feruzi Yusuf Tawfik Allah akwanguize Feruzi ya rabbi awerezo yo ne mitwale 2200 litegeza avuganyiza munambe Sheikh Feruzi Bashir tusaba banange Allah abagondeze bananga abachala abe mula basibitonde byangu ekisoko obate wakula na ye seka muzicho bochi manyi obate wakula na ye awomerwa kamonde gwomerwa chachwada womerwa kaunga kamogo saba Allah belenga abateeka omukwano wakati wa mwe nga gwe yakiteeka wakati wa Adam ne Hawa Allahu yateeka wakati wa mbaka sallallahu alaihi wasallam ne Khadija ne Aisha umukwano gwo gwe kimemete oguli transparent bane tusaba Allah gubawe amin ate abaziba amaaso abaziba amaaso nga siga butala bakwegati a wabula azibe bakyala babba mu amaaso ngati bala bayo basajja balala balungi babasinga mwe Allahumma amin anusimanya ba 7 packs ngati babala bakoya de Allahumma ziba amin 667 nange sibitegira bulungi naye ekikulu nti aba ba packs tebaziraba nabala bagwe mu bwasi mworobo mu bunene bwo Feruzi Bashir nga wakula babwacho wakusimira banange ekyo kikulu nyo Allahumma amin kakati ka kamba gatte mubasajja Juma Mugerwa Ali Awad Sempala Isma Sempija Ismail era Sempija Ismail na dogo kubiri azegu mukitundu gumukitundu gyesatu Allahu akbar bagatte inshallah Sheikh banange tusaba Allah subhanahu wa ta'ala munaku zineze kitiwa Allahumma amin mu mwezi guno ogwe kitiwa amina ya rab mu lunaku luno ogwe kitiwa olunaku luno olwa mande mumanyi obukulu bwalwe ekiro kya mande kino mumanyi obukulu bwakyo banange amin tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abagulirewo banange bwebanga business ebadeganye amin tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abirenga ajigulawo amin alete ba customer abali loko n'abali international no. Amin. Abagenda okuyita online n'abagenda okujja woli wenyini wenyini ku business yo. Amin. Abelenga abawaka sente ate namwe Allah abawe omutima omugolo kufu. Ogwo ogudiza Allah n'oguwa abantu bamwe abo bemuwangala nabo banange. Amin. Allah abagondeza abaana bamwe abakuumi. Amin. Allahu akbar. Abaweza de dunji banange. Amin ya Rabbi. Feruzi Yusuf Tawfik. Masha Allah. Ayaweleza ebiri. Mm. Omuwadde edwa yomukyala
nalaba ng'emukutte kunnyo naweereza emirala esatu gy'emitwalo etaano nabeeranga ajeewo eyabadde akulembedde muganda waffe Feruzi. Amin. Allah subhanahu wataala wobanga wawasaka kyotala amina ya rab ayongere okalungiya amin wabanga wawasa mwana waffe waawano muganda musoga mukakwa munyankole mukiga amin ate naddala oba wawasa mukiga Allah amugondeze ddala tebatera nogonda amin allahumma ne Allah wabanga gwe yakuwa amukugondeze oberenga buli kyoyogera bannanga akutege Amin. Ngamanyi kyo isizo mu byokulya. Amin. Ngamanyi kyo isizo mu byennyambala. Amanyi kyo isizo mu entertainment. Amin. Na ye mukyala bona atuuka bwoti. Ng'ajja kulekera TV ave kazanyo. Amin. Agenti ya Feruza alaba Salamu TV akutereko Salamu TV. Amin. Omala okulaba ebibyo wali okalowoze ku bibye. Amin. Saba Allah subhanahu wa ta'ala abagatte interests zammwe. Amin. Oberenga mulowooza bye ebimu ekyo kikulu nnyo mu marriage mu relationship yo. Na amina ya kwati muga tabye mulowooza amin ebimu kubikuuma omukwano kye kimu kubisinga okukuuma tusaba Allah subhanahu wa ta'ala buli musajja yenna enamu w'omukyala naddala bana abawaddeyo amuwa omukyala oba amukyusize mukyala we abeerenga bategeera kye kimu nga bwamugamba kino nti taata w'abantu oba otegedde otya nange ekyapoloti yegindi kye mbadde ndowoozaako mwana wattu Yebi wadhalika ala Allahi yasir Bannage Yebi ulaisi nyuma soga Allah Innama amruhu idha arada shay'an Ayyakula lahu Kunfa yakuni ya Allah mkazi goloza Anti muzibu ya Allah sinzira kuwarushie Naga anti mai Todda muku tawanya bashiri Mastula todda muku tawanya Feruzi Ngelulaba anga okomye we waka Ngeyalitafuka milajula na ku Wavula wavuzi Allahumma amina ya Allah kiliza abakyala bebana se mashaallah kansoke bengatta numu tubalete lumu mubiyana ya sose asabedua saidi rehma asabedua nubwa tuchibira asabedua welezo mutwalo gwegu mu 10 mashaallah laiza kameza tomanyo zikunganyiriza banga ki exactly kati dua shekhe jimuwele dala na damu rababan mituli sara nabunya ne waja Aniyo mga wano Fatuma Namutebi, Zainabu Chomugabe, Sauda Farida Nalubega, Rahmat Naigaga, Zubeda Narakoza, Katega Ndoza Bebu, Abachara Abaka Jako, Mumuteko Gusoka, Nenda kuwa Mumuteko Gukubiri, Baba. Aba abaze mu ngeri ya mashaallah mpanise mukosha Allah ya rabbi ayi Allah gwawanirde ntununsi za fe na nyini nsenu nebigiriko eyatonde ebitonde byongo bimanyi bulungi nnyo kike bitegeeza ngo bimanyi bulungi nnyo kiki kyebiri ayi Allah bakyala butukusaba we babanga bami bawe bamukono gamu ayi Allah tukusaba okyusa abami abo babiringa bamanyi kye bayita okugolola omukono ngo wamukyala wo wawaka Amin. Bategere interest z'abakyala baabwe bikibi basinga okwagala okwambala webeera nga tonga yakakonda aji aleete eyo kaba kanigi nangu mukyala kasinga okwagala amuleetera ako amutegeere cosmetics kizakozesa aleke muleetera za chocolate ate omukyala ategeera za sima za akacyungwa amuleetera ebi binyini byennyini omukyala byanaasiima amuwe ntegeera ng'omukyala ono buli advice gyamuwa bannanga abakyala mu abawaddeyo wano kimu waliwo ekintu ekimu kye mutamanyi abasajja abamu tebamanyi nti nno abakyala babeera n'ebirowoozo ebizimba saba Allah subhanahu wataala abawa abaami nga bavaluinga ebirowoozo byammwe nga bw'ogamba nti muzeeyi nti tuteekewo bizinesi wano yakino ng'omwami wajja kiwulira akiteeke mu ssente ate namwalawo obwongo obwogi nga bw'otegeera bizinesi gy'oba otegedde totomeza buzabu Totomeza busajja butomeza musajja wabula ngobo mulungamiza weche kigendo okubayamba nekina yamba abana bamwe amina ya rab kati muteko ogusoka mbakyala esebo bana abagamba nti tujje waliye wa Abubakari ngabo nage nti waliwo omuntu mekete mbakyala na abami
asose ye Rahmat Nayigaga aku aweleza emitwale esatu gizimbe muzikiti ogogo Masha Allah tusaba Allah Rahmat Nayigaga amin nawe Allah akuzimbire nyumba akuzimbire omuzimbo amin akuwo buyumba bwabapangisa ngogo gusente bwo waddeyo bongo ogenda kubukubisamu emirundi emirundi jota manyina muwendo amina emirundi omulala bwetuli jawanu eya wadde jinesa totuwe miliyoni satu. Amina. Echo maso ga Allah laisi era tumanyi nti na agenda chikolera. Omwezi guno gwe twayingidde omu mbaka yatugamba na ndazi. Zine nakwe kumi Aisha mutugamba. Tibanango mbaka yajita hada. Yateka muka wefube. Ahya laira. Yabira anganga teyeba kachiru. Ngana febo tulaba utanaba kweba kako. Era ngana webo teyeba se. Saba Allah mulimu guno guokoze. Ebisele vyo tebali wa Salamu TV. Nika tuwalero wili emirimu jayanguwa wandisanze ombako kumutwalira swadaka yo nika tumukisenge chomoji muereza saba Allah bananga ategule buli kizibu kyonacho nechi kulembedde maso gamwe akijjewo bananga abalongo seze duniya eno niku akhira Allah bawe birungi byerere byokka Allah bayise kusiratu ayigendo kubere enzi bwenyo Allah jibayise ko banange amina ya rab amin amin Rashida Nsubuga. Masha Allah. Na kuata echebidi. Maina kuzuruma chita chia. Chinyanya. Chinyanya. Allah. Umanyo kujie chinyanya. Muzizo. Noga kanzimbire katonji. Wallahi ya basa na kuteka wa Mungu. Rashida Nsubuga. Na tegele kusasi. Simanyo ba Nsubuga. Linya liyaba unga wa mambo. Bagwe kenyini kwe wa mamba. Chonache chiri tusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Na wa kuwebi runji. Ebisinga buli tonde ebiri mazi agagatereke mamba ila juweddira obumwami we jeddira saba Allah subhanahu wa ta'ala kusitula madala kansubire nti aleto li mukyala wamu kansala nsubuge kawembe naye ate obaye gwe Allah ate Allah kusitule nyo akusitula madala bani kansala nsubuga nawe jangu tukole emirimu gino oli musajja mukulembeze omanyi bye tuyitamu mukola charity yenu mujje tukole emirimu gino banne bannabyabufuzi mujje tukole emirimu gino twagala tulabenga buli bwe tubeera nammwe tumuvinga nammwe kubanga mmwe munnabyabufuzi obeera mukulembeza ate omukulembeze yenna wekikwata ku humanitarian work emirimu nga gy'abantu gwolina kubeera musaale nnyo inshallah Hanifa Habiba nabu Kenya Masha Allah naawereza emitwalo gy'ebiri murukumi ekinyanya nezija yekinyanya tayagala zifune ekizitawanya Masha Allah Masha Allah ani fatwe bazizza nyo saba Allah subhanahu wa ta'ala wuje Allah nawazeo amina ya rab asitule business yo amina wagala kuddamu kuliranga gwomu kubachala abasinga obugaga amina ya rab obango obadde ovuga akamoto kakala isi amina tusaba Allah guno omwaka akuwe moto keyebe amina ya obango obadde tonnagifuna tusaba Allah akuwonye boda boda amina zimenye abantu amaguru amina zikube empewo gyotalabanga ogenda okutuuka gyolagaga ne makeup yenna yase akuseeko tusaba Allah subhanahu wa ta'ala kusitula madala mchala gwe mkubanga welekeleza echo chikuru nyo ezo sende zola banyinji ziri enkoko ziri ya fish eri deep fried ziri ya chipsi okumalina kweziwela so katite we nyoma ezo sende zole sezi badezi sobolo kukolele bintu binji nienga wanukunsi bigenda kuyamba katono ato gwe muayi eri Allah jatu gamba anti baltu uthiruna alhayata dunia neka teate gojitege devulunji kwa Allah jatu gandhi wal akhiratu khairu wa abuka ate gwe kyota dota de ku akhira sigalawo barakallahu fikum ufikum barakallah kakati rahma naira nawelezo mutwaro gwe Evelyn Kunihira nawelezo mutwaro nakungu hawa nawereza ogumwe kitundu Sara Nantege naweleza omutwalo gwe ndi mukunonyiza mbachala nsobolo bawe duwe ya wa Nayigaga Zubeda naweleze nsimbize barakallahu fik Suhaira Katushabe naweleza obubakabwe Anifa Nalutaya naweleza obubakabwe Fazali Zubeda nabakoza na ina naweleza obubakabwe Rahmat Nayigaga nayo na ngunakomawo akomye ubukomi
Sauda Farida Nalubega nawerezo mutwalo gwe basaba neza inabu cyo mugabe naye nawerezo ubakabwe abo bagamba twagala nafe kuduweya wanage saba Allah subhanahu wa ta'ala bananga abawonye ibirwadde amina ya rab ibirwadde bitali ko ndagalo kujja ko nga Allah yabimanyi amin endwadde nga zikansa Allah zibatasi amin saba Allah subhanahu wa ta'ala abachala mu abawadde yo abana bamwe babawulire abana bennaku zintu bachawulira bamama nokuba kuba baba kuba amin saba Allah goza abana bamwe amin bomubanga muri mwe bivubuka Allah bikunzi yadde bikanya mabisinga seka hamzono bode saba Allah goze jamani Allahumma wibanga bitononga bisinga kunzi mu butono bwabyo Allah bigoze bitegero mukuru kwa mama Allahumma mbanga muri mu abana abawala nga wona mugamba nti uyu boyfriend sibuye budde nga jja kutegera amin bumuna abanga mu choice jalunze sijo yagala nga bona mtuza nga omwana jja kulira saba Allah abana bamwa abafule nunuzi ya mwe abafule ekyebeije muri aberenga abasitula mu mfuna za mwe banete kirimu bwa haramu mchalu kugagga wala techina we chawandiki wanti kugagga wala woi neteka liomenye mbusiramu chitufu wa dija hadija yali mchala mugagga fugi ngaina ngaina Allah ilo kubamu na haka sentu wa mchalu mbusiramu kubamu na haka sente ko techiba angako haramu atena wako no muami ee wako no muami alhamdulillah hadija yaziji ya nga wako nga baitha omu wako mbaka nga yifrana wazo ya niru wakubaba sajabe na kuziru na fetu wafuse uba chichisi chitegira chala wakufula pulana wa senteze ate wazigiru uti ate uliandio zibranchi nga mbila na netu sababu mwe Allah abagonde za abami be muina we mbanga mulina amina mbanga temuina Allah abalondele yomba sajabe ya tona banange temugwanga musubi abachala mwaba wadeyo senteza mwe bobanga waliofu nye break ups neweziba abili mumu sambu masoga Allah Allah inayo musajja gwa kutegekedde nga wabuvunanyizibwa nga jjajja kutegeera nga jja kutegeera mu bunafu bwo mu maanyi go weebase ozuukuse osenya tonnaba kusenya omuntu nga waakava mu tulo sekamuza shemuzata yatugamba nti ng'oyagala okumanya obulungi bw'omuntu yenna mulinde nga yaakazuukuka bw'ati abantu boba tutya tannasenyaga libeere eno enyindo ziina engeri gye zigejja oba zigejja mu tulo omanyi omukyala ndozaalla okubalagira okubikaakakaayo yali ayagala bamaleyo obulungi bwabwe omukyala bw'ajja kaakakaayo yinza okuloza siyoli nyina omukyala amanyikiddwa nnyo wano mu Uganda mulabyeko ku mitimbagano gya fejini ngaabisa kakaayi ngaali okwasoma dduwa nga nesugidda weri naye nga tuyinza kutegeera mbu yoli kituufu bw'aba kakaayi akagyeko yinza ogamba mukuuwe era mutunuulidde nemeekanga nanye ali ono bulijjo ebigamba bawo nga tabisabise nti yoyo na yenga soma aina makhariji lhuruf esef nge nyukta azisoma gwezino kuba mutwa sheikh report yino esef ganil katumba asaba mugata mudweyo njagala katubagata lumu nawo tugate lumu inshallah madina nakiwala nazifa namjuka mu walukoba muhammad intale abdul jalal fadimula rehma amiri hussein muaya zakaria kasango Kalinga Abubakar Sara Nantege Saidi Muzuna Adinani Katushabe Abdunur Matovu Boni Okiroru Emmanuel Kabale Nakungu Hawa Abdurrahman Abdu Mukwana Twaha Semogelele Hajjana Nakabito Latifu Abdallah Yusuf Serunjoji Yasini Sengendo aliwo wanugwesa asumye Suhaira Katushabe Kategaya Munir Mubakari Halil Fazali Mafabi Nurudini Ngodi Zubeda Nabakozi Mpozi ne Rahmat Gwenade Sisomye ekibuzo kyenga tonna wadduwa bano mbuuza gwatawulidde linnya lyo oliwa munakuza sengwa munakuzi ne 10 tukusangewa tujja musanga ku list yaba waddeyo ku mbaga tumusanga ku list yaba waddeyo mu comedy gundi ngade bazanya buzanyo ne bagamba kati
muwe aba wagirono omusajja azanya comedy sheikh yagamba abeli nusumbagaddewo temuddamu okulinnya wano kusa ne wabawa muletero omutwalo bane yamuwe mulago yamalirako uletu otyo omutwalo gonguba bisirani kwata sente zo azimudde zo Allah ne wallahi allo muwe bitano nagamba njya kuwe 15 wikija ate yitazinyuma tewali sente janyuma mungu ate cheunyisa sheikh ngabo mutusomesa njya kufuna 15 ku nsimu wikija aine ku 10 rusangi imperaza nga mpitirivu kamala ka musoka nga nyingi mute sijali ya bwaulide bigambe ebyo na kwati 12 zinachi masha Allah gwabada aine 12 kusimu ngotide 10 ngotide mute sagai kanzi gule umuryango bamayinti twagala kuchika finna sheikh nsaba abantu abo tubawiddu wanga tubagasi اللهم لا تدعو لنا من مقامنا هذا ذنبا إلا غفرت آمين ولا دينا إلا قضيت آمين ولا مريضا إلا شفيت آمين ولا عازبا إلا زوجت آمين ولا متزوجا إلا باركت آمين ولا ميتا إلا رحمت آمين ولا ضالا إلا هديته يا أرحم الراحمين آمين ولا فقيرا إلا أغنيت آمين ولا فقيرا إلا أغنيت آمين ولا حاجة من حوائج الدنيا والأرض والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين آمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم آمين وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم آمين. اللهم ادخلنا الجنة دار السلام يا آمين. أرحم الراحمين أي الله وجتيب وتوفى متفوتين أي الله تتوجه كستودين وكجه كونغ بولي مونتو ينا ينا تجدو ملاما قوينا قلوكي وتنود من سونغ أي الله آمين. أي الله بولي مونتو ينا تجدو ملاما قوينا قلوكي mura munsonga ye ayi Allah ayi Allah nyumba zino zibazinge bazimbye si yabwi si yajjabwi si yasingawi wabula bulitafali omusilamu lyatadde ku nyumba yeyo enyumba yakakasanti yiyo era mugenda kolebwa mu mirimu jjo oyinza okusanga omusilamu omukubatadde abasinga obungi nga batadde ku mulimu gwe nakaloke guno ayi Allah ngobuli yao ni mbali teba manyinyo teba tukangana yo na iba teba buze kufa bali batu useke mbala bala bakumziki yogo nga teba naguzimba ayi Allah vila ngo sumurule mali zawi ayi Allah vila ngo bakumira abana babwe ayi Allah basasirire baganda babwe bamama babwe bachitabwe basenga babwe mikwano jabwe abafa ayi Allah bagazize kabuli zawi ayi Allah bila ngu bawa enyumba singe nyumba zawe zibale kakuno uwa swadaka ya abu banu jiwa wade ayi Allah bila ngu bawa bantu wa singa banu bibale kakuno kudunya uwa swadaka zawe ziba wade ayi Allah bawonyi buli omu buli omu ayi nubu wade buona kelibereli nyo kelibereli iso kweya settinga system yomu bili tukusaba ayi Allah utagula kawaya wakati kawo kawali wogu nyo kateke wali okuwonyezebwa wanga system yombiri yonayo nojitegera ayi Allah tuwe kubiduka ayi Allah tuwe kubiduka mukoyini wali yeza fi mudeba wali yo piti piti za fi ayi Allah bana bagenda bagu bamasomero lwa fiza ayi Allah tunula mbantu bana abawadde yo kuluwo obirengo tula mu nsonga zaabwe banange subhanaka allahumma bihamdik نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وليوا بغابة تونزي قال إلا يو ليندا كون ليندا كون سيكا وليلي نياليا نورو نامو جنيو الحمد لله يهيا وامبوغا الحمد لله باولي ددوينو نبغا تتوينزا كسيكا سرية مامي الحمد لله باترو بغا ساكيري جيري مامي ومايي بامو أغالا نيوني وكاو بامامي baba bagala era se omuduwayo sabala no bulungi mukwato kwa mwina Shamira Kalema mashaallah Zefa na Mulundu mashaallah Dalila na Bagala mashaallah linye lokudwenso kodiulira Dalila Dalila nasemba diulira muira akeyo baliwo kisenu kasista kangi Dalila obake kan sige sinna Bagala ke obate katira kuwawaye siku yeye amina duka masha Allah natuka sara na nyunga na inachika Aisha na bayunga wallahi aweleza babanga takoze nsobya ja tshatra ali mu account awandise kuno nusu abili mutano esimu ikazi
jinzo okube bili ekitundu obe bili ebitano eh abili mutano eh oba badaga manna kuzibulayo naye atera tumulayo nyingi ko kusiga kawo ndoza account wa tujja kutira naye bwezi babili mutano esimu ekaze erehima amiri ndoza yazeko erinya ino sipya nachika masha Nera hamati ogenze mumara kusenda. Na ya ateja hako mozi wa wike jagenda zifu. Atera hako miyewo. Rahma hako miyewo. Mashallah. Na weleze nkumizepidi. Rahma na igaga. Sebe duwaji umusawide tusaba Allah amulagewe ya magero. Tusaba Allah kulagechi ya magero chuo. Tusaba Allah nawa kudinga ni mkukolele birunji. Allahumma amin. Nganawe umudinga nye. Amina ya Rabbi. Muzimbire nyumbayi. Ya Rabbi alamin. Banena mwenaba wanita. Sharifa na magembe. Mashallah. Nagate muzi gali da yo. Bala banda akajika. Gawe na kugali. Nagate mkugala uze. Tunatilo kugala uze. Tunatilo kugala uze. Katio liwa ata uya linyari ya gambo. Obabe ya telo ate. Bagende bazitwale bazimbe sabo songa ye yagadde zizimbe chi masjid masjid kati chovola bangeza ko kusomera nya lya buli omuwa taloza busente za zinzira za divertings kakati Musa kazibwe na weleze tano za gabane temugala utemugala waliwe lyange lijja gwegwe ndiko era bwena kusoma gwajja nganzigalawo Hadija za Ruwango na weleza ukumirwe Nasifu kawalia na weleza. Masha Allah. Uruza ndaba simu techata ipinga. Pala ikabasiga deba gamba. Nti dunaba ruanja. Feba tuteke mubedu wa Allah. Atugulirewe nchana fetu. Kusobolo kuchika. Insha Allah. Sheikh nkusaba mudachika emuyo. Kazo dachika zimpedeo. Esewu. Abantu banoba we duwewe ibaza. Abantu banoba we eduwa. Ibala ganti kiba koze alagenda bakubisiza mu mirundi 10 inshallah banange tubakakasa ombaka sallallahu alaihi wasallam atakubalwali mbigambo byenga buli kimuche yayogera Allah yatugama ati wama yantu kwani hawa in huwa illa wahyu yuha ombako yaisa kululimiwe na agama ati waman jaa bihasana man jaa bihasana au man jaa bilhasanatin omuntu yena inajja ne kirungi kimu Allah mukubisizaamu emirundi 10 naye ja mukubisizaamu emirundi 10 myezi jirie emirala mushabani murajabu naye wanu mu Ramadhani ata mukubisizaamu emirundi mingi naye kyate ya kijja mu Qur'ani yekitibwa ngani Allah subhanahu wa ta'ala amaze kuchogera ko era mu Steve mu phrases zimwezo ti omuntu yena nakola omulimu nga mulungi Allah subhanahu wa ta'ala mukubisizaamu emirundi 10 olusi namuongerezaamu nomuongerezaamu atoyo yenne najja n'ekibi kimu afune ekibi kimu saba Allah subhanahu wa ta'ala ekibi kyonna kyonna kye wali okoseeko amin muramallani muno Allah abeerenga akitadde ku kikoomi akyokyeza atenga kugeta kwokyeza ayo kye kibi kyo gwakuleke saba Allah subhanahu wa ta'ala buli yazaala omwana yenna yenna ng'alina obulwadde bonna obumutawaanya sikosewe zimwana ani kabutongo biki saba omwana oyo Allah subhanahu wa ta'ala amuwonye Atetuka kasanti Allah agenda kumuonya biidhinillah. Amina. Biidhinillah Allah agenda kumuonya. Awatali uompeke na mpiso mpitirivu nyingi zibabadeba mkubi. Olwalerezo ziba mkubi yeko. Tukuka kasanti ziko mnyi. Kituwaya biidhinillah. Manawe kuhuli. Kusababu sabi Allah subhanahu wa ta'ala abirenga ajianu kula. Amin. Allah unyo mwanoyo. Buli mtu aina omwana nga aliko shayatwini ezimutawanya saba Allah subhanahu wa ta'ala amuwonye ebitonde ebyo ebitali byangu byakuva ku muntu okujja konga Allah akusaasidde busaasizi Allahumma taqabbal saba Allah subhanahu wa ta'ala abiringa tugondeza miliranu ajja miliranu jaffi Allahumma anne buli mtu aina omuliranu agukaba Allah bagenda ne basika embuzi banange ngoli kumukenene bakusomoza obwana bone bugana efe mungu twamuzaki Allah mukwano gwa ngombi ya gama ni naye tata fe Allah jiji nenga akana akamugamba ka myaka ina nirerera takuwa denga ageza ko kazimba mu yakini Allah bwana panja kulele kajine nini rivera Allah takuwa de
Saba Allah atigeza abaana baffe nti waba tatuwadde omwogisa aba ayina ky'alabye ye nga ye alaba ebyewala aba ayinza okuba ayina ky'alabye. Saba Allah ati atuwe ebyo ebisinga okusiimisa emitima gyaffe naye bimusiimisa. Ate tusaba Allah subhanahu wataala atukingirize ebyo ebiyinza okutunakuwaza naye bimunakuwaza. Bw'abanga yatuteekamu abo abatali bafunyi atuteekemu abo baagenda okuyiira obuyizi ekyebbeeyi ekisembayo seeka Hamza. Saba Allah tusinka nyira ila tulkadiri banna. Wa Sheikh isebu soko lindeko kankwe ripoti yabano nyina kyensaba ku bwekyo edweyo nkuteko nnyo sagale gende bugenzi ali kalaja agee nange ngata mu duwa zili tusaba Allah bitusabye byonna abimuwe. Sharif Segawa tusaba Allah byonna byosabye wali abimuwe. Safina Nakate, Elias Mugoya, Hassan Mwesige, Abubakar Senoga, Faruku Mubiru, Farida Nakai, Sauda Nambiro, Wakabu Musa, Yudaya Sharifa, tusaba Allah nanyini buyinza buli duwa gye tusabye ngegenda kubali abako abazimbide Katonda ennyumba ye namwe duwe ye batuukeko namwe banne byo nanga we tubisabye Allah bibawe. Ekiro kya leero tulikadde kisinga emyaka 83 83 tekyenkana waliwo abamu abakola ensobi tekyenkana wabula ekiro kimu kisinga emyaka 83 singa okwata swadaka bwoti n'ogiwaayo mu kiro ekyo Allah akubala nti okoze swadaka eyo oweereza omutwalo gumu okumala emyaka 83 kakati okusookera ddala nkusaba osabire buli muntu yenna alipoti nze wano ne sente ye esewo naira tulikadire musainga atunula nze ngenda kuminisa kuba buli muntu azze wano wa kitiibwa kuba sigazayo eddakiika emu nyongedde munyinjishe mweye eddakiika mpulira nga nja kusanyuka nnyo era nja kulaba nga twebazizza ekimala buli muntu gw'ensomi erinnya wano bona musabira asangibwe ulaire tulikadiri kubazi ne duwa ze tumusabide ajye kubazi kubisiza mu emirundi ki emirundi miyaka 83 amina ya rab tusaba Allah subhanahu wa ta'ala amin ebiro bino 10 ebisigadde mu ramadhani eno byonna awatali okugamba nti kino kiro kino kino byonna Allah tubuze otulo atatu okubeera active emisana yadde twebase Katonda ekiro naye atuwa okubeera active emisana ayi Allah tukusaba olunaku luno olututeebese kubanga omuntu yena yenna gwe olutebeseza gwe kennyini gwe yatusomesa n'otugamba nti mweky ekiro mwekolera programs ze ez'omwaka oguddako tukusaba ku mwaka oguddako byonna byonna ebibi bibye tubadde tuyina tubikomye mwaka guno oguddako mu pulaani z'otuteekemu abo bannange ayi Allah ne bwokeera enkya n'obeera ng'otugaggawazza ffenna amawanika go tegakalira ayi Allah tufuuleko ng'abantu bekkata abo abasajja bagenda okugulawo amasomero basooka kubabuuza baana baabwe bwe banaapaakinga baabaffe bababuuza toilets ze banaagendamu ate nga nazo mbofunzibwa ayi Allah tukusaba tusitula amadaala muona tusitula amadaala abaana baffe gye basomera wajja situka university zigenda situka obutale bugenda kusituka bakadde baffe bonna bagenda kusituka ojja kulaba nga n'amalwaliro gonna gasituse famasi zonna zonna zisituse ayi Allah tukusaba tusitule buli kimu kye tunaasabira mu Laila tulukadire ayi Allah okikkirize ayi Allah otuwe n'ekyengeri ekirala ekyokugenda ndo kulambula ku nyumba yo amina ya bana ya Allah tutujja ku mwaliro gwe dunye no amina atulambude ku Kaaba yeyo Kaaba tusharifu omulimu gwa Nabii Ibrahim we yasake duwa namba na kusaba abantu obajje kajoro esebuku ikata kwi kapira byo bagende Saudi balabe nyumba yo mungeri yo nayo nayi Allah tukusaba wabanga waliwo kyetuleseeyo nga kirungi gye tuli ayi Allah okituwe tukusaba tubanga waliwo kyetuleseeyo nga kibi gye tuli ayi Allah tukusaba okitukingirize okikasuke wala okikasuke mu lunyo lutakoma oleke kisembereza yadde yadde inchi we tuli ayi Allah ayi Allah byonna yonna tubikusaba kubanga tukakasa nti nno gwe samiun alimun waawulira buli kitonde kyonna ayi Allah wobanga owulira munyeera atwolowatyaffe aboogera eddoboozi
zoze listuka ayi Allah tukusabole ke kuteka mwaba abawanika noze mikono jabwe ngate toba wadde uteke mwaba abawanika noze mikono jabwe ngoba werede amin subhanaka rabbil izzati amma yasifun وسلامنا على المرسلين والحمد لله رب العالمين امين الحمد لله يا شيخ بشير سجيمبا ارا ادوا ذات ود نسبا الله نين بينزا بيرينغا زانوكولا نيبغامو بياتو ود تواري بسينغو برونجي مبيو ارا تبيكوليري كونسو بياتمبادي مكيغامبو كيبينيو ارا تيمبادي نا كيبي كيتونو بيفاتي بيرونجي تسبا الله بكيريزي tugenda kusinkanuna ku lwenkya inshallah mu program yem musawa zezimu ne ba sheikh abenja urufuja kubanga nabo tusaba Allah abiringa kiriza mutesite somanju zimba de hamza mlidu Allah bankumire kamba sibulire wano saba Allah ataina taka omwaka guno lifune alimbu pangisa obuvemu mwaka guno aine bizibu byona Allah bikugirewo atuberenga ofune mirembe munsi mulofena Allah tutasibirwadde Allah bankumire mpaka onda kurunja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeah.